Mukatambi kano, tugenda kubalagirira wa akaalo ka Buganda akedda gye kasangibwa anti kimu bibiri nga Abaganda bakajuliza anti kadda era kaliko ne nannyiniko. Mulimu nno n'ebyafaayo ebirala nfaafa. Wa Buganda omubereberye Kintu bwe yakuba olubiri lwe e Magonga yatandika ennimiro ebweru w'olubiri olwo. Ennimiro eri yali gaggadde era mwalimu buli ekiriibwa. Eno mmere, bino bibala, gino miti, zirinva, wamba olusuku lwa Kintu lwe luli Abaganda lwe bagamba olugudde akalika. Olusuku olwo lwali lunene era baalwaddaaki ne balukazaako akaalo. Buli muntu eyajjanga mu lubiri oba eyajjanga nga talina mmere nga bagimuwa okuva mu kaalo ka Kintu. Kale ekiseera kyatuuka Kintu n'abula wabula kaafuuka kalombolombo eri buli Kabaka wa Buganda yenna era wonna we yakubanga olubiri ng'atandikawo olusuku olwo oba akaalo ako. Olwo ne kayitibwanga akaalo ka Buganda. Olw'okuba Kintu ye yatandika empisa eyo, abantu baasigalanga bagamba nti akaalo ka Buganda kaali kadda nga bakoma nno ku Kabaka yenna yali aliko era nga bamugamba nti akaalo kaali ka Kintu sikake. Erudda nno baali batuufu kubanga Kintu ye yatandika Obuganda wadde nga si ye yabulanga. Ssekabaka Kiyimba yalagira Katikkiro we Magunda ye gwe yatuuma Ntege ow'Effumbe amulamulire akaalo ke oba olusuku lwe lwe yali asimbye ebweru w'olubiri empummudde. Kiyimba yasigala alufuga wabula nga Ntege yalulamula ku lwakabaka. Ntege era okwo kwe yazimba Butikkiro ye okuliraana ne wankaaki w'olubiri ku luguudo Nabingi. Kale okuva olwo Katikkiro Ntege n'ayitibwanga Kabaka ow'ebweru kubanga akaalo ke yali alamula kaali bweru wa lubiri lwa Kiyimba. Era awo nno we wava enjogera nti Katikkiro ye Kabaka ow'ebweru. Kabaka Kiyimba buli lwe yajjanga mu kaalo ke yakwasa Ntege ng'asanyuka anti kaali kabaze ne kadda ne mukati. Kabaka olumu yasiima Katikkiro we n'amugamba nti akaalo ka Buganda akedda kaali kafuuse kake naye. Era awo we wava enjogera nti akaalo ka Buganda akedda ka Ntege ne Kiyimba. Mpozzi nga sinneerabira nabadde mbagambyeko ku luguudo Nabingi Katikkiro kwazimba ennyumba ye eyitibwa Butikkiro. Oluguudo olwo lwayitibwanga lutyo kubanga lwe lwayingiranga mu lubiri okuyitira ku wankaaki era lwaleetanga ebintu bingi mu lubiri kale kwe kulukazaako Nabingi. Ne luno kati lwe tumanyinga Kabaka Njagala edda lwayitibwanga Nabingi wabula yali Ssaapolo Kaggwa eyalukyusa erinnya ng'alusimbyeko emiti gi kashunatsi egyatuumibwa erinnya eryo erya Kabaka Njagala. Akuume bannange. Nkomawo na birala anti emboozi tebankadde. Leka tujjukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugezi jjwa bye yaleka ku lupapula kati nkulamira gwe Muteesa asigaddewo ojja kulamula mu bagezi ab'abayizi Obwakabaka bwokka emirembe egirirwawo emyaka giriyitawo ng'okufuna ku ddembe. Unyumirwa ebyafaayo ebya wano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.